Olukiiko olupya olwalondebwa olwa Uganda Law Society olunaku olwaleero lukiise embuga nga bano babadde bakulembeddwamu Pulezidenti waabwe Bernard Oundo nga bano bazze okwanjulira Katikkiro ku biki bye basuubira okukolera Obuganda. Katikkiro mu kwogera kwe ayozaayozezza olw'obukulembeze obujja obwalondebwa wabula n'ategeezezza nga bwali omwennyamivu olw'ebikolwa ebikolebwa ku bakyala abakwatiddwa ensangi zino ng'anokoddayo embeera y'ababaka ba Paalamenti abakyala abakwatiddwa olunaku lw'eggulo. Ekikolwa eky'okutyoboola abakazi naddala nga bakwatibwa bakutta akapapula sirowooza nti abakazi abo nga batambula n'enswere batya. Ati enswera babatete abakazi abo atuulo bana abasirikale ababagalidde mundu. Kamala byonna ategeezezza nti ekyakoleddwa poliisi tekyabadde kirungi kuba bano be bannakazadde b'eggwanga. Eggwanga obuntu bulamu bwalyo bupimirwa ku ngeri gye liyisaamu abakazi. Abakazi balina okuyisibwa mu ngeri y'enjawulo kuba be bannakazadde. Tubeera mu mbuto z'abannyaffe emyezi mwenda. Otyo bw'ola otyo omukazi bw'otyo. Katikkiro wano wasabidde omukulembeze w'eggwanga okuvaayo akangule ku ddoboozi ko n'okwogera mu mbeera abakyala bano gye bakwatibwamu. Dumizi ow'oku ntikko Pulezidenti, kubanga mu mateeka ate mwe muli bannamateeka. Mu mateeka ne mu ssemateeka Pulezidenti y'aduumira bonna abayina eby'okulwanyisa mu Uganda. Twagala naye aveeyo ayogere. Twagala kutyoboola bannyaffe bwe tutyo ne tusirika kiswaza. Mayiga yennyamidde olwa bannamateeka abavumaganya ekibiina kyabwe nga bakola ebyo ebitasaana gamba ng'okuggya ensimbi ku bantu ekireeta emisango okulwa mu kkooti. Nti nze natandika okuwoza emisango mu 94 nga emisango tugiwoleza mwezi gumu ebiri mu kkooti ezento myezi 4-5-6 mu kkooti enkulu era nga tolina kulaba muntu yenna. Nga bwe tuwulira ennaku zino baloya bagamba be bakolera mpayo ssente omulamuzi ayagala ssente. Kituufu si kituufu simanyi. Akubiriza okukuuma ekitiibwa kyabwe nga bannamateeka nga bakola emirimu mu bwesimbu okukozesa amazima n'ebirala. No, ffe ffennyini bannamateeka ffe tulina okulwanirira ekitiibwa eky'omulimu guno ogw'obwannamateeka. Tulina okukola emirimu mu bwerufu ffe bannamateeka n'abalamuzi. Tuyina okuba abeerufu, tuyina okuba abeesimbu. Pulezidenti w'ekibiina kino Bernard Oundo asiimye enkolagana gye balina n'obwakabaka bwa Buganda era n'asuubiza nga bwe bagenda okugikuuma. Bintu bisatu tuze tuwaayemu tulabe engeri gye tuyinza okukoleganamu. Bernard oluvannyuma asomedde Katikkiro ku biki bye baluubirira okukolera Obuganda nga muno mwe muli okuwa abantu ba Ssaabasajja Kabaka obuyambi obw'enjawulo. Kigendererwa kyaffe kino tujja ku extending legal aid services bantu baffe bantu ba Ssaabasajja. Florence Nabali, Delta TV, Amasukulumu.